Omuyimbi Bobi Wine n'omubaka wa Kyaddondo East Kyagulanyi Robert Ssentamu ba njawulo. Wabula nze nsaba omuyimbi Bobi Wine aleke omubaka Kyagulanyi Ssentamu asobole okutukolera e, e, bye twagala kubanga essuubi lya Bannayuganda bonna bonna abanyigirizibwa liri mu mubaka waffe Bobi, Robert Kyagulanyi Ssentamu naye omuyimbi Bobi Wine alemedde ku mubaka waffe. Omuyimbi Bobi Wine atambula n'abantu ba kika kimu, atambula n'abantu ba kika kimu, abasibye enviiri, abalina enviiri eza papo, abalina enviiri eza redi, abalina enviiri eza bbulu. Omuyimbi Bobi Wine agenda kulemesa omubaka waffe future president Robert Kyagulanyi Ssentamu okutuweereza. Bannayuganda muntegeere bulungi, siwakanya muyimbi Bobi Wine, wabula nsaba amuweemu akadde asobole okutuukiriza ekigendererwa kya People Power, abantu basobole okwebeereramu, tusobole okwenunula. Naye bw'anaatambula n'omuyimbi Bobi Wine bigenda kulemera, tujja kulemererwa. Oba ntegeerekese? Nsaba laba vidiyo eno antegeere bulungi. Omuyimbi Bobi Wine asooka aleka omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu asooke atuweereze, asooke agatte Bannayuganda bonna. Essuubi lya Bannayuganda bonna okwegatta liri mu mubaka Kyagulanyi Ssentamu. Naye nga sigaana kwebaza muyimbi Bobi Wine kuba yawadde etutumu omubaka waffe Kyagulanyi Ssentamu, naye asooke amulekemu yebeereremu tusobole okwegatta abazeeyi, abavubuka, abali mu middle class, lower class ne upper class, ffenna tubeere nga twegatta ku mubaka Kyagulanyi Ssentamu Robert Bawa Babi Itungo. Naye omuyimbi Bobi Wine bagenda kumuyigganya nnyo nga balowooza bayigganya Kyagulanyi Ssentamu. Kale nze mbadde nsaba omuyimbi Bobi Wine agira asitepingako down, then tusobole okutambula n'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu asobole okutuusa ebirowoozo bya Bannakyaddondo East, ebirowoozo bya Bannayuganda. Bannayuganda ffenna tumwegatteko tusobole okusiguukulula ekiti ekyagwa mu kkubo. Tulowooza nti essuubi lyaffe lyonna liri mu mubaka Kyagulanyi. Essuubi e, mu byenfuna by'eggwanga, enkulaakulana y'eggwanga, obuli bw'enguzi, entabiro yonna ey'okukyusa eggwanga lyaffe lino eri mu mubaka Kyagulanyi Ssentamu so si omuyimbi Bobi Wine. Abantu ffenna abayimbi, abatali bayimbi, abanaddiini, abaki ffenna tusobole okumwegattako tumuwe trust, tumuwe obwesige asobole okutwala ensi yaffe mu maaso. Nze ekyo kye njogedde, nze bye njogera mbyogera ku lwa Katonda n'ensi yange Uganda. People power, our power, and our power, people power, for God and my country.